Yegwe sebo. Ayenze. Ogamba otya ssebo? Ebizibu byange ebya fayiro ku mmeeza byonna biwedde kati kenkulabyeko. Ate bitya? Taata weebale, nga nsanyuse okukulabako. Nange okusanga. Bannange musajja gw'onsomera fayiro ku mmeeza ne ŋŋamba bannange nti eh, wallaayi nnyumirwa. Mwebale. Gyebaleko. Kale ssebo. Muli mutya? Tukola tuweereza ggwanga. Bane nkubuulire. Eh. Bannange simanyi na kyengenda kwe. Bane musajja gwe nga nsanyuse. Mwebale, mwebale kulaba, mwebale kutega. Bana essaawa oluwera bwe ziti. Fayiro ku mmeeza. Mwebale. Fayiro era abaana nkuba n'essimu ne mbagamba mutandise muteekeeko naye waakiri ngisange nga kweri. Kirungi nnyo webaliredde. Webale nnyo webaliredde. Nze ewaka sijjaako bukedde oba luyimba lwo oba okisanga Uganda oba mama enjo taata enjo oba gataliko nfufu. Webale. Bane, N'ozimanyi. Naye ate gwe gwe nsinga okwagala ennyo okulaba. Webale. Kubanga olwaniridde abantu, abantu obalwaniridde emisango gyabwe egyafa gyonna gyonna n'obayamba n'ogibbulula ate mwana wattu ne bagiwangula. Bannange onsanyusa. Webale kuweereza. Webale kulwanirira ddembe ly'abantu. Kale ssebo. Webale kubeerawo. Yes, ssebo. Bannange, bane nandibadde, obeera sayidi eno. Mbadde n'omuntu gwe ngenda olaba era obazeeza. Era fayiro, era fayiro. Otudde. Kakati taata. Yes, ssebo. Sirina nti oba nti ndi nina ssente nnyingi nnyo. Naye mbadde nsaba nti nninamu omutwalo ogwo. Yes, sir. Ngukuwe. Kukana akasana akutumuka kati. Waakiri onywa akacupa k'amazzi. Ate neyanza neyanze. Wali Bannange, kuzaala. just kacupa sirina nnyingi nnyo. Okoze nnyo. Naye nze Okoze njagadde nnyo. nkusiime busiimi. Yes, ssebo. Taata, bannange nkubuulire. Simanyi na kumanya. Mwebale kuwuliriza, mwebale kulaba. Bannange nkubuulire. Nkulaba ku radio, ne nkuwuliriza ku TV, buli wamu w'oli. Nga neesiimye. Bannange, simanyi na kumanya. Munnange, Kakati bantu tubeerayo eyo. Kakati ate nina mitwalo 5. Sente olina nnene. Olinamu emitwalo 4 kale waakiri. Siyinza kuleka wano, siyinza kuva wano. Mwami Kayira nga sikusiibye. Sisobola. Zino ziwera. Ziweze kale. It's okay. Kale, Kale, neya, taata. Bannange simanyi na kumanya, simanyi bwe nyiza ku- It's okay, it's okay. Naye, naye Mukama, Tuweereza ggwanga. Mukama yekka. Y'aba abasasula. Kale. Ffe tulina ekiyinza obasasula. Amina, Naye ssebo. Mukama asasule basajja mmwe. Amina, Kubanga ssebo. mulwaniridde abantu. Ssebo. Abantu mubalwaniridde. Ssebo. Kale taata. Bannange, kale, Bulungi, ssebo. kale taata. Kale, ssebo. Bannange, simanyi. Kale, kale. Simanyi na kumanya naye, bannange musajja gwe onsanyusa. Ssebo. Bannange. Soda. Funa ekisoda ekinene. Ekinene. Kale. Kyembuga. Njagalayo kisoda. Njagalayo kisoda. Kandete balance. Kinajjawo kati. Mama, olwokuba nti kinene. Njagala nkinywe kyembuga. Kwata. Ngende nkinywe. Mpulire eddekende. Sooka olindeko. Kiki? Mpa soda ono. Kiki ate? Zino sente oziggyeewa? Bazimpadde. Oziggyeewa? Katulabe zibadde. Zino sente oziggyeewa? Mbulira gy'oziggye. Nina omwami azimpadde awo. We bazikwata n'ogaako ndeetera ekicupuli. Ate kicupuli wa naawe leka tulabe Kino kicupuli wa, nde nkuwoola aba okola eki? Tobe muyaayi, ekyo kicupuli. Zino sente z'obyako dda nti kicupuli kino. Laba, oyagala kunziba. Leka naawe kubanga beera serious, tebabanga banzi. Oli mubbi. Siri mubbi, nnyabo lindako. Kuba Kicupuli. Nze n'okulira eddala kisoda ekinene. Kye nga mponye. Mukama. Omusajja muwadde emitwalo gyange. Nna Nze nangamba tebinkwatako, tebinkwata guno musango. Bwana mutima mubi kandabe. Kino kicupuli. Leka naawe. Sente nna. Okirabye ndi kicupuli. Kino kicupuli. Kati ngenda ku poliisi, nkutwala ku poliisi ta. Nnyabo leka saagala obeere ku kayo. Nkutwala ku poliisi, oyagala kunfera ku Omusajja maduusa wa na ku- buvunaanyizibwa gw'okwata bw'oti nnyabo. Obuvunaanyizibwa tebunkwatako, oli mubbi. Wuliriza, wuliriza nnyabo, wuliriza. Mbadde ng'enzikirira wali emmanga. Omwami n'ansanga mu kkubo, nze ndi musajja buvunaanyizibwa, nkola ku TV. Omwami ne musanga mu kkubo, n'aŋŋamba pulogulaamu zange azikola ki? Azaagala, azinyumirwa. Nankwanga ki? N'aŋŋamba agenda kumpa omutwalo. Okwekwatakwata ng'alina emitwalo emeka? 5. N'ambuuza oyina enankuwa 5. Nsobole ofiisa omutwalo. Ku mitwalo emuwe n'agyange, n'ampa gino emitwalo 5. Era yabo twemubeerera obuvunaanyizibwa we babeera abafere. Oli abeera nga alabika obuvunaanyizibwa, alina yeesaza amakooti nga ggwe ofaanana oti, mwe muferera ddala abantu. Yabo, nkweka Nedda, nkutwala ku Tokayuka, poliisi. Nkutwala ku tokayuka, poliisi. munenedde mu buntu. Sagala tonesiriwalizeeko. Buntu ki bwonyonyonyodde? Ndi musajja wa buvunaanyizibwa nze. Mwabbi wofera abantu. Mubbi nakakubba emeka? Tugende ku poliisi. Nja kukwa mbulago mukazi gwe. Nja nokukwa mbulago gwe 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 mubbi gwe. Misana tukutuku oli mukunzi ba sebo osalira kicupa kinene. Kunyonyodde banzibye. Osalira kinene sebo. Ekizibu. Onzibe. Ampa ekibuli kyange ngende. Sisobola kikuwa. Tugenda ku poliisi. Oyagala genda okigabira abalala balala bambi obaferere eyo. Ngenda kukuba mpa ekibuli kyange ngende. Oyagala kunkuba. Ebiri ebi okumpa ekibuli kyange n'okumpa ekisoda. Byonna sigenda bikuwa. Mukazi gwe okutemya n'okuzibula. Sisobola bikuwa. Oli mubbi.